Mpaka ze gwanga zitegeke dwo kulonda mu abaddusi abanachikirie gwanga mu mpaka ze nsi yonna ziguddde munnabe abaddusi bambalaganye ne bambega ba polisi ya jinja ne bagwangana mu malaka. Security please help us. Kino kiddiridde polisi ya jinja okusindika bambega baayo ababadde emisinde gino okwata muganda wa Moses Kipsiro. Ono kigambibwa nti aliko emisango egyogezaako okutta omuntu egyamuwabirwa omutendesi wa polisi Peter Wemali e Kapichorwa. Wemali atayagadde kwogerera ku kamera zaffe ategeezezza nti yawabira Sande muganda wa Kipsulo oluvannyuma lw'okumwegezaamu okumukuba ate era n'amuleetera n'ab'emmundu ewuwe bamutte. Naye bw'abadduse okuva e Kapichorwa abategeezezza nti Sande yalangira Wemali okwagala okutta muganda we Kipsulo, omukulu ono bwe yajja empalana n'amusibako emisango. Kinajjukirwa nti Kipsulo ne Wemali bamaze akabanga nga tebali makambugu oluvannyuma lwa Kipsulo okulangira Wemali nti aganza abadduse abato. Badipisi okuli Seiko Kyemmonge Sowerira ne munne Apollo Kateeba ow'ejjinja beenyigidde mu kukakkanya abaddusi bano ababadde batamye obugo. Bala abapoliisi babadde bavudde ku CPC wano era ngenda babuulirizaako. Tetukyakkiriza bino ebintu ebyokumala gakwata abantu nga n'okwebuuza tebeebuuza ku DPC ate nga mbadde wano. So ngenda banoonyerezaako ndabe anaabasindise lwaki abasindise ate nga lunaku lwa misiri. And as they pass here, wabula mu misinde Philip Kipyogo asuzizza Moses Kipsulo obuwanguzi bw'empaka zino z'abadde amaze ebbanga nga yaziwangula naye olwaleero n'amalira mu kifo ekyokubiri. Juliet Chekwero yawangudde ez'abakazi ate Adelo Nyakisi n'akwata ekyokubiri. Joshua Cheptegei yawangudde ez'abali wansi w'emyaka 20 abasajja ate Chebang Stella n'awangudde ez'abawala. Abaddusi abakoze obulungi mu mpaka za leero bakuyitibwa ku ttiimu y'eggwanga egenda mu z'ensi yonna e China omwezi ogujja. Sam Mpoza, NTV e Jinja.